obuulira ng'etudde bwegira bwoti obuulira ng'etudde ate bwetula toyina kikwana n'ogibweta naba ng'erunziseemuko oba ogiwulira twabadde ku kyo nagambye Petero yagamba Ananiya ne Safira n'abagamba temulimbye nze muyimbye mwoyo Ananiya Safira n'abagamba ebigere ebikutte omwami w'obiibyo Yakasi yali awuzawuza n'amugamba gwe eno fulani yagisobola amaaso age tegageze naawe ekigenge sanyira mu mulimu gwa Katonda gwazanyira ku kipi kizanyire azanyira ku redio kizanyire azanyira ku babulize azanyira gwezanyire bw'obeera muzanyire lutalo lwe tuliko baba bana abali bazanyira ku batandika okumanyira Musa n'abagamba mmwe temumanyi Katonda okubalonda okubeera abaweereza ati gwali mulimu gwa muwendo nnyo gwali mulimu gwa ntiisa kati mutandise muzanyirako bw'ate tulaba Dawudi ne banne batutte egundi ya Katonda bagizannyako tebamanyi ngeri kiki bannagikwata tebagisizaamu na kitiibwa Musa agyekwatako yamukuba yakweri teyaddamu kwogera Dawudi n'akankana n'abagamba essanduko mukiseeyo wa Abedinego mugise gwezannyira mu bulokozi zanya onootegeera omwoyo omutukuvu ojja kutegeera kikyo ojja kutegeera omuwendo gwe tuli ojja kutegeera obusobozi bayibuli kyevuga nsobeko omwoyo omutukuvu ajje kulabu gwe tulaba ono omusajja eyali azanyisa ebikopo bya Katonda abituta atandise binyweramu omwenge mu biseera bya Danyeri ye baali bamuyitaani oyo abinywereddemu omwe gwe omanye engeri gye yakankana nawe oyagala kankana nawe oyagala kikutuuke ozanyisa Katonda ate oba ffe twabawamba muwamba kibe muwamba mubategeera bemufuga mubategeera gerungamizi bwammwe mugitegeera gwomukulembeze wangi